Gladiator original mmanyi. Gladiator Omukulu. Oweli wao akuyaba Gladiator manyi Gladiator wano. Wano sina kumanyi Gladiator. Bwemanyi Gladiator wano akuliya wano namita is excellence the boy. Gato manyi Gladiator. Gaya ndio kuuza wewe mumanyi. Ati Gladiator tu. Eze Gladiator. Badi manyi ogamba bali abeeri owa wano yoyo tumanyi omu Gladiator omukulu omusanze mukulu Misa Kisemakulu omusanze omugo kitiibwa kyamaanyi nnyo kyeyaliza mulaba nakasanyuka yakyobola ekisani kawonda balingi kuba ono legendary Sede papa mulamba Sede awe kusabira bikutambulira bulungi. Amina. Kubanga tobutuuza ntawanya. Bongo wabutawanya. Utabutawanya. Nawe totawanya. Papa omusajja wuno yakayingira endongo. Oyinza musibirira bugambo ki mu ndongo yaffe gye tulimu ennaku zino. Mugambi atawanya obwongo. Sebo. Obwongo bakugambye okubutawanya. Ayongera kigonzeemu oba kitegedde. Kyayogedde kitegedde bulungi nnyo. Obwongo wedi natandika dde obutambula buli mu kubatawanya obwongo temunnakiraba jasi kyaŋŋambye nnina okwongeramu kuba tekinnatuuka gye nkyagala. Gladiator omukulu nga Misa Kisemakula gwe ng'omuyimbi yankajja mu ndongo kiki omuyigirako? Kyemuyigirako mulabyeko ebintu bingi nnyo. Misa Kisemakula muyimbi w'amaanyi, muyimbi wa mpisa talwana kutomusangako mu ntalo n'ennyimba ayimba ennyingi ez'omukwano n'ezibuulirira Sede. So omuntu nganze oba abantu abalala bonna Misa Kisemakula abantu bamwagala nnyo nga bw'okiwulira alize nganze omuyimbi badde neesuula just mutukako nnyo njogereko naye njeemuuko naye Sede era njogeremuuko naye naye ampe ku magezi agenda okuba nalinga ndi eyo nga mwegomba bwego ataimu no badde mudeni naye nga okuva wali otandika nali awo mwana wa City. Ekyo loya w'omuyimbi luyiyo. Noonya ennyimba oba oli muyimbi loya waasinga era tewali akusinga musango omusango we gujja biibyange